Kitalo nnyo, kitalo ddala. Abantu basatu bafiiriddewo. Kyokka ate nina n'akatambi akalala ke ngenda okubeera nga nkulaganga kalaga omulalu we yabbye ekimotoka era bw'atyo n'akivuga okuva ku booda ya Uganda ne Congo ng'akyolekeza Kampala. Nkwaniza nnyo eno ku SMX Media nange mu SMX waneno tubeera ne updates buli lunaku buli kiseera. Story wejjayo tugikodde esinga okubeera ekikulu ti stories zaffe zikonvertinga ne zibeera nga ziwewuka datawo aleme kubeera nga agenda mungi. Kankusaba subscribing onyigene ku notification bell eyo tojja kubeera mu misinga updates naddala nga zino. Yes, mawulire ge tukeereddeko ku makya g'olunaku olwaleero mawulire ga nnaku nnyo nnyo ddala okubeera nti neera waliwo akabenjedde kabusa akagudde ku luguudo side z'eyo Arua era nga mukanene akabenje kikonfamingiddwa nti n'abantu basatu bo bafiiriddewo naddala abo ababadde mu baasi ya Nile Star. So gwe wonna alina omuntu wo nga yabadde agenda side z'eyo Arua nga yakozesezza baasi ya Nile Star bambi mukebereko osobole okulaba embeera mwali oba nnungi oba si nnungi oba tannaba kubeera nga atuuka mu time gye yabadde ategereza kutegeezezaako y'okutuukiramu. Fubanga w'osobola okulaba ng'okola check up olabe oba omuntu wo akyali mulamu oba y'omu ku baafunye obuvune obw'enjawulo. Eyo nga tuvuddeyo akatambi ako nakalabye neera nga kagambibwa oba nga kigambibwa mbu omuntu ali mu kuvuga ekimotoka ekyo mulalu oba tategeera bulungi naye mbu ekimotoka ekyo yakiyingiddemu ku booda ya Uganda ne Congo era bw'atyo n'akisimbula ng'ayolekera side z'e Uganda. Mu kubeera ng'akisimbula yagenze atomera buli kiri mulamu kwegamba tagivuga nga muntu alina givuga avuga yeetalaatala agikola zigizaga bw'atyo bw'agenda ali mu kubeera nga agivuga kyokka nga kigambye omuntu ono mulalu nera nga ekimotoka kineno akyolekeza side kujjeno wakati mu kibuga kya Uganda ekya Kampala. So kyonna kyekiri gwe wenna alaba ku kimotoka kineno ngenda sigala nga nkola follow up ndabe wajje byagwedde naye akatambi keekano. Aparato dong. Dari itu yang putih ya? Nah. Alira bondo ni kitu aliko mtonan ena aguitara wara abra ni jare kone ko